Comment fait va jouer? Nti atuwa doksinzo kulungi ketugenda ko kukituuti ekyensi yonna. Mukama waffe yeebazibwe nti waliwo abatulaba, waliwo n'abatuwulira, era ekigambo kya Katonda nsaba kiweebwe omukisa. Okusooka byonna, njagala okusaasira ku bantu ba Katonda abali mu nsi nti waliwo ebintu ebisukka okutegeera kwaffe nebituvulunga, naye mbasaasira olwa COVID-19 teyasuubirwa. Ate nno kikyali kituuza, nze mmanyi n'ebirala biyinza okuddako, naye Mukama waffe jjo ne leero aba bumu okuva ku bantu be. Katuweeyo okwebaza. Kitaffe ataggwaawo nga tugenda okuyiga ekigambo kyo, nga tugenda okwogera ku linnya lyo. Emitima gye tulina tegifaanagana, waliwo egisanyuka, waliwo egijaguza, waliwo eginyiikadde, waliwo egiri mu nnaku, waliwo egirina obulumi, n'ebyo n'erinnya lyo linyiga, liwonya. Kalitunyiga ebiwundu olunaku no lwaleero lwa ssabbiiti, ennaku ezigenda okujja tubeere balamu mu Kristo Yesu. Ku bwa Mukama waffe. Amen. Abaagalwa, nze ng'ebannyanjudde, nze Musumba Ndalike Steven, era ku kituuti wano nina n'omuweereza wa Katonda Sekitoleko Patrick bwe tugenda okuweereza mu ssaawa zino ziyite za mutuntu, kale wakati mu lunaku tugenda kuweereza, naye tusaba Mukama waffe abeere mbeezi. Njagala okubategeeza nti mu mawanga ag'enjawulo galina enjogera ez'enjawulo. Abazungu balina, Abachina balina enjogera zaabwe, naye enjogera ezo nga zikola amakulu. Na wano mu Buganda waliwo enjogera ez'enjawulo, naye waliwo enjogera egamba nti nkwambadde bukanzu obusuuka buwenjuka. Tulina amakulu, tujja gannyonnyola, nja kunyweza nnyo. Eriyo enjogera egamba nti wetuusa amaaso naawe okyusa envubo olw'enjogera ng'eriko kyenyweza, nti sala amagezi olabe ng'owangula. Eri enjogera nti atega ogumu takola ki, taliira. Eyo njogera. Naye leero njagala tutunuulire enjogera eno egamba nti nkwambadde buki bukansu obusuuka bukola butya bwenjuka. Nebaza Katonda nti yatuwandiikira ekigambo eky'amagezi ekitadiva ekituukira mu buli nsonga yonna. Nga tuli mu bizibu efaanana bwe biti eby'okubbinkana, tuli ku lockdown, tutudde waka, ne Katonda buli w'oli waali. Musajja omugezi Pawulo awandiika ebigambo bino ng'anyweza enjogera gye njala okubategeeza nkwambadde buki bukanzu. Yawandiika bw'ati mu Bagalatiya essuula 3 olunyiriri olw'omusanvu kwe ngenda okutandikira. Era njagala okwebaza Katonda nga tusoma olunyiriri olwo tulukkaanye, tulunnyonnyoke, tutegeere kiki Pawulo gye yali ategeeza. Bagalatiya 3 olw'omusanvu lugamba, Abiri musanvu. Wagamba, kubanga mwenna ababatizibwa okuyingira mu Kristo mwayambala Kristo. Fenna ababatizibwa okuyingira mu Kristo twayambala ani? Twayambala Kristo. Naye ennyambala eyinza obutafaanagana okwambala obukanzu oyamba oba oyambadde Kristo. Ate waliwo okwesiba essuuka oba weezingiridde bwezingirizi Kristo. Kati weegendereze oyambala bukanzu Kristo oba omwesibanga ssuuka, obusuuka buwenjuka. Ekivaamu n'okudama, awo tuteekwa okwetegereza nsonga ki ddala ono gy'agezaako okunyweza. Bwe twambala Kristo okuyita mu kubatizibwa, tuba twambadde Kristo. Bwe tubatizibwa mu Kristo, mwana wange, tuba twambadde Kristo. Olaba amaanyi ago, Kristo, Kristo, twambadde Yesu, Yesu. Mwana wange, ekyo kye njagala tugende nga tunyweza mpola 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 mpola. Nali sikimanyi
Ensi etabuka. Ensi temala. Ensi etuka wekoma. Ensi wenjuka. Ensi busuka. Sosi bukanzu. Eya singo some bigambo wano. Ojja kulaba ng'ensi omutume ono Yokaana bw'aba ajyogerako mu Yokaana ebbaluwa esooka essuula ey'okubiri olunyiriri 15 mpaka 17 ayina bwannyonnyola okulaga abantu ba Katonda okwambala Kristo bukanzu kubanga ennyambala gye twambalamu obukanzu ndala ekanzu eyita mu mikono eyita mu mutwe n'eryoka ekkaka wansi n'ekubuna wonna n'okubatizibwa okw'okunyika bwe kubeera n'olyoka oyambala Kristo kubanga ne Kristo ekyo kye yakola naaba ng'okwambala obukanzu wakotandise mu nsi naffe tukugoberere twambale Kristo bukanzu kubanga obusuuka buwenjuka naye bwe twesiba ku nsi eyo suuka ewenjuka soma ebbaluwa esooka ya Yokaana essuula ya kubiri olunyiriri nvudde ku lwa 15 paka kule 17. Temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi. Omuntu yenna bw'ayagala ensi, okwagala kwa kitaffe tekuba mu ye. Kubanga buli ekiri mu nsi, okwegomba kw'omubiri, n'okwegomba kw'amaaso, n'okwegulumiza okw'obulamu obutaliimu, tebiva eri kitaffe, n'ebiva eri ensi. Era ensi egwawo n'okwegomba kwayo. Naye akola Katonda by'ayagala abeerera emirembe egitaggwaawo. Kye tuba twambala Kristo tubeerere emirembe egitaggwaawo. Mu nsi tubeere bulungi ate ne mu bwakabaka obw'omugulu obutaggwaawo tube nga twayambala Kristo nga totuuse. Nze nali sirabanga ku mulambo. Nasooka kulaba mulambo gwa mmange. Naye nga ndi katuuse amanya nti na mumama mulambo. Naye bwe twamuziika nga tadda. Nabuuza bannyinaze, where is mommy? Ne bangamba, mama wo yafa. Nze nali ndowooza nti bamuteresa agenda kudda, teyadda ne leero. Naye nagenda nkitegeera nga bwe nakula. Bannyinaze abo, nga mama wafa afudde, mwannyinaze namba bbiri ye yantwala. Ne mbeerako yo. Namba ssatu naye n'antwala. Namba nnya, namba emu. Ye yasembayo okuntwala era wantwala nasomerayo ebibiina ebya waggulu nga nsomye ebibiina ebya waggulu natuuka okukula okutandika okwetakulira olwo lwe nsooka okuva awaka ewa mwannyinaze ewa mukoddomi wange yonna gye nzize mpita ne ŋŋenda okwepangisiza naye ekiro mu ttumbi we napangisa waliwo landlord bamuyita Kayongo nga musajja mukadde tuba tuli mu ttumbi musajja n'afa waliwo omuzukulu we Ssenjobe n'atukonkona nange yasooka konkona nze gwe yayamanyi naye nga ndi muto ne tugenda ne ntuuka ku mulambo gwa Kayongo nga gwoja n'angamba twambaze jjajja nenokola nga gyeyo ekkanzu omulambo tegukyasituka omulambo tegukyekyusa tulina okwambaza ekkanzu we nategeera okwambala obukanzu nga yofaanana olina methodi n'ennyambala gy'oyambalamu methodi wano ne yesu okumwambala batugambye kuyita mu kubatizibwa n'oyambala Kristo kakati twayambaza Kayongo ekkanzu ne tugiyisa mu mutwe ne tugiyisa mu mikono nga teyekyusa ne tugerera nga tugisika mu mugongo eno ne maaso mugongo mpaka lwe yatuuka ku bigere n'agamba wo jjajja ayambadde naddayo okwebaka naloota Kayongo okumala ebbanga eriwera nga mwambaza ekkanzu naye twambale Kristo owo womuke ng'oyambala Kristo ogugumuke buliri ng'oyambala Kristo kubanga Kristo bw'omwambala owona ensi eggwaawo n'odda kubita ggwaawo yaani ye Kristo Yesu mukama waffe nga bwe tusomye njagala okubategeeza mukama waffe bwe yakikola sijja kusomayo Matayo 3:16 tukireke tumulaba ng'ava mu mazzi bw'amala okuva mu mazzi n'eggulu lyabikkuka abaganda baalondawo okukozesa ekkanzu nga balina ekyama
wabawo bingi ebibikibwa ne wabawo bingi ebibikulwa kye kitiibwa kya Katonda ku buli mukolo w'obeera nga oli mukanzu oba mu kitiibwa kya Katonda okujjako bana abeejeegula ne bazziniramu amazina amakalu eyo ku mwenge be bamanyi n'effe kyambalo kya kitiibwa twetaaga twambale Kristo obukanzu so si busuuka so si busuuka siyinza butayogera omutume Pawulo ono sajja omuyivu yayitibwanga Sawulo mu Lwebulaniya erinnya lye erimu lye bayita Pawulo mu Luyonaani naye sajja ono yasoma n'atula ne ku bigere bya Gamalyeri alina ekyamutuukako ye musajja yali ayogera obusirusiru nga tabumanyi mumpe ebbaluwa nze kakati sawa zino ŋŋende mbakwate abasajja ab'ekkubo abatabula enseeno nze ndyokke abakwatira n'omuki mukutege mudini abakwatira mudini ye musomi agenza okukwata abatasoma abakafiri aboogera ku Yesu Kristo naye nga po baamwambala bukanzu tawenjuka kuva mitima gyabwe anywedde ekyo kyenkusabira naawe obanga omusajja afaanana Sawulo akulumbye sigala mu Kristo gwe wayambala ne muba temusigala mu Kristo gwe wayambala ajja kuba kusomosa kubanga mulamu ajja ba kusomosa labayo Pawulo nga agenda okuyigganya yali ali musuuka n'okuwenjuka ng'ewenjuka mukama waffe ayima mu ggulu n'atunuulira omusajja we awenyukira mu kasuuka n'agamba ono addawo kansooke musikambule n'olusuuka ndumuyuzeeko alyoka akitegeere n'amukuba ekigwo ngadde Damasiko mamala omukuba ekigwo amaaso ne gasiba ebintu byonna ne bimukyukira era eddoboozi lyafuula ne limugamba Sawulo Sawulo onjigganyiza ki gwali mu lusuuka oluwenjuka n'agamba gwani ssebo gwenjiganya n'amuddamu nze Yesu Kristo kati bakutwala bagende bakulongoose bakwambaze ekkanzu yenze bonove ojja kuba ontegeera nkwambadde bukanzu Pawulo agenda okusituka awo mwana wange nga byabadde alowooza byonna bikyusiddwa ng'enneeyisa gy'abadde eyisa yonna egenda kukyuka n'abuuza ne w'anaatandikira nga talabawo era tumulaba ng'atandise okutandika okukola obulimu ogusinga obulungi ogusinga obulungi atuuka ku ddaala ng'avudde mu ssuuka ng'ayambadde obukanzu obutasobola kukunama obukanzu obunywera obulungi mwana we n'omulambo bagwambaza obukanzu njagala n'omugole kanzu buli omu kanzu ayanjula kanzu n'olyoka olaba omuntu omulamu ateredde Pawulo ayogera ebigambo bino mu Bafilipi essuula ey'okusatu olunyiriri olw'omusanvu lwe njagala tusome tweyongereyo paka okuva ku 11 awo nga bwe tunaalaba Bafilipi 3 okuva ku 7 agamba hey. Naye byonna ebyali amagoba gye ndi byonna ebyali amagoba gye ndi ebyonna birowooza nga kufiirwa olwa Kristo bw'oyambala Kristo bukanzu olaba ensi nga butaliimu era n'olaba ebibadde bikuguba gujubanyisa nga butaliimu era butaliimu soma naye era ebintu byonna nabirowooza nga kufiirwa olw'obulungi obungi obw'okutegeera Kristo Yesu mukama wange nze atafuluma nga sirina necklace bwe nyambala obukanzu ndaba nga butaliimu nze atafuluma nga sirina mutwalo mu mpale bwe nyambala Kristo ndaba nga nsobola n'okufuna transport yantuusa ku bwereere nze atafuluma nga siri bwenti oba bwenti mwana wange Kristo bwe mmala okumwambala ne ntegeeza ekisa kye mutima gwange ne nsaba byonna abinkolera olw'obulungi genda mu maaso ayongera nga ganti kubwoyo kubwoyo nafiirwa ebintu byonna byonna era mbirowooza okubeera mpitambi ndyoke nfune amagoba yani ya Kristo tuyisa abantu mu njiri n'omwegaira gala ofiso gy'oliyo ku kigandi omwana wange ero teggalwa ero teggalwa naye mmeka ezikola tugambye abantu nti mwana wange takisi giteekeko wali wabbali osuuka ojja owulu ekigati takisi ene yimirira omanyi sente zebantuma buli lunaku ani akusesa nakati nfuga ng'ejjudde mubadde mututikka abantu 22 mbabiri mu takisi emu nakati tutikke njaga obadde weepankapanka sidula budoozi naye njala okubategeeza nti bwe twambala Kristo waliwo ebyenjawulo bye tulaba
waliwe vienja ulo vietulawa. Hivyo na mukama asubulo viku wako sitopu, okuita mubuinzo vienja ulo, oba president, oba LOC, oba ni nolokola bembele nungi. Ngeri mwusi. Kati wali wata uli lanjiri ya mukama wafe, mutawukene lero mjeye mkumungere mlimi. Ne mukama wafe na atu wana kwa uwa sabiti, tutuleka wakatu uliye chigambo jenachone mkole lako. Kati zitaliza sabiti, luwajite mgula u. Mukama alinovu yinza. Ebyali amagobe eri Pawulo yabira banga mpitambi olwo kutegeerani omaze enyiririza olwo mwenda era ndio kenda bikire muye nga sirina butukirivu bwange okuva mu mateeka nga sirina butukirivu bwange okuva mu mateeka wabula obutukirivu obuliwo olwo kukiriza Kristo obuva eri Katonda mukukiriza ndio ke mutegeerere mutegeere ye nobo yinza obo kuzukira kwe noko sechimu okwe vipo nobo nobi nga mufana na ne mkufaa kwe bwendi yinza mubiona biona okutuka kuzukira kwe aleluya tusola kuyinza biona biona kutuka kuzukira kwa mkamafe ajo mundi ogoko vili ozukira wamuna ye otula wamuna ye okujako ngoyamba de Kristo bukanzu ekyo mbasabira abantu ba Katonda mwenna kati ninja ulezi abali musuka ne mukanisa tebajja kudda obagenze era eninja ulezi ababadde musuka bakunda myedda ojja kwekanga abadde omukadde we kanisa kati aina babiri kubanga tebachi ali amulaba nawulira bonna abali musuka mu COVID yono ono kasengejja mujja kutegeera nti waliwo abali bambadde Kristo mu bukanzu n'abalanga bamwesibye mu busuka naye obusuka buwenjuka omuntu nakunama nafuna endowooza ezitali za buntu ne bwoba musuma nganze ng'oli mu Kristo muli mu busuka toyinza kukitegeera naye ova otya ku mazima ga Kristo aganyonyoddwa nti n'okubatiza kwa kunyika olyoka oyambale Kristo gwe n'odda mu kugalangatana n'ebitakola sijja kubyogera busebya ndeso omusumba omuprofesa wange yayogera nti obuzibu bw'ababuulizi boogera nnyo ku ebyo Katonda by'atayagala ne baleka by'ayagala naye nze nazze wali kunyweza tukole Katonda by'ayagala era byengezaako okufuba nabyo olira sabiti ebeere enkulu kubatiza kubeere kukulu nga bwe kwetaagisa mwana wakutambula nga bwe Kristo bwe yatambula okumufaanana mu kufa kwe okumufaanana mu kuzuukira kwe okumufaanana mu bulamu bwe mu njogera ye n'otambula naye obwo bwe buwanguzi bwaffe bwokka Kristo si muzibu naye butayambala tayagala bali bwerere Kristo si muzibu Kristo takayuka alina ekisa kingi era olaba ono gwe yayambaza ene ehaadi we Pawulo tekisangasanga weesabire leero oba wagugubadda naawe akwambaze mu haadi we nga bwe yayambaza Pawulo naye osobole okuwona kaakati Pawulo ebyo byayogedde njagala okutunuulira ensonga eno nga Pawulo mumaze waliwo omutume waliwo omutume ono ow'okumwanjo twalina abatume 12 naye omutume ow'okumwanjo ono mwagala siyinza kwogera ku kwambala bukanzu obusuuka buwenjuka ne sogera ku mutume ono Petero ono omusajja yali w'amaanyi era mulaba nga yaddamu ebibuuzo bya Kristo ebisinga obungi ne bamwogera nako nti guno si mubiri ogubikudde kino newankuwadde si musaayi naye Katonda ow'omugulu yakubikudde gwe Petero n'akubikula kino omusajja n'agaziwa mulaba ng'omusajja ono yali w'amaanyi ekyenkanidde awo kubanga yagamba ne mukama waffe ti nange nzije namugamba nti jangu nabuuka mu lyato n'atambula majesitikale naye olugendo teyalutuusa kubanga yali ayalina ennyambala gy'ayambadde ng'akyali mu busuuka obuwenjuka yawenjukira awo teyatuuka ku Yesu ate nayo kawanika nti nfa omusajja ono w'amaanyi n'okuva emabega nze natuukako mu maka ge nga mugagga yalina ebyuma ebiseŋŋana yalina sinagoga lyesinziza erirye ku lye nga lyakalina lirira ne godown ono omusajja yalina ennyumba Yesu mwe yasulanga ng'ekisenge ekimu kya nsonda musanvu kyekiri wakati kitunudde omulyango yasuulanga n'atwala ebintu mu ddungu eyo omunnyo n'ebiringa bwe bityo yalina amaato mangi kati obugagga yabulina ate nga musinza
na yenga achari musuka wali obuzio Yesu amusisinkana kunyanja na mugamba musajja kwe nkutute jangu nkufule omuvubi wabaki wabantu nebo oba musuka tovuba nebo obo ya galotia oba musuka tovuba Petero shara kulanda ganyo mulaba ngali musukai kanzi je sinali yemu njala nzi je kintu kimu Matayo sura ya 26 olwensamu mwenya mbibukide naye Yesu Kristo wabana atero okufa ku musalaba ya tegeza Petero nti ngenda kufa n'abatuma abalala nabuga tekisoboka ngani akukwata konga wendi era ne bakunaba kulwana okutuuka kukufa wakiri okufa naye tebajja kukwatako Petero akayana n'agamba Namugamba sebo kubikire oba nkubulire mazimu kukolerije Yesu java mugamba mudoboze yechisa ti kugamba gwe Petero olunaku uno waleero enkoke ne batenda ko okulima eh ono obo neganye mirundi emeka esatu njagala okujja okwegana namba satu okukulaga esuuka ya Petero nga bwe yali Mwana wange yali tayambadde Kristo enegana namba satu jenjo kujayo Matayo sura ya 26 tandiko lwesa mwenye tukamba awo natanula okukolima n'okulayira ogwo gwe mulundi ogwo kusatu ogusemba yonge bilijawe dedda tulijogerako olala aha omuntu oyo simumanyi omuntu oyo si nuweze ensonga jalo isome ngongomiza omuntu oyo nze simukola ki simumanyi soma amangu ago hey nkoko neko okolima ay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 a Orensavu mwetano. Mwetano. Petero na jukire chigambo. Chiri. Chia ya gamba. Nti. Enkoke neba tenaba kukoko lima. Hey. Ono negana. Emirundi esatu. Oh. Na afurume bweru na kaba nyo amazika. Banange. Yesu ya gena na ye. Kwa ya gamba nti ya jakuluwa na ukutuka kukufa. Yali merao. No kwega na yega na ditamu kola angachi. Tamu manye. Muko vidiono. Muyinza okuba n'abadde abakristaayo abalungi b'osibirako n'empale n'onywera n'ogijjako Kristo njagala okubategeeza nga kati beegaana eyo nga beegaanye era ye bakola byonna nga biraga nti bamwegaanye naye Petero ekyamutuusaawo kiki maanyi gage ekyamutuusaawo kiki kubanga yali tayambadde nga bwe kigwanira kwambala Kristo era awo yamwegaana mwana wange Waliyo obutambaza mutima, waliyo obutambaza birowoozo, waliwo obutayambaza kufumiitiriza, omuntu naba nga ali musuuka, ensalawo gyasalawo giraba. Enjogera gyayogera yeeyo. Endowooza gyalowooza yeeyo. Talina kimuswaza, eggambo lyakubawo lyeryo. Njagala okubategeeza kubeera musuuka, naye Mukama waffe akukoonako nti vva mu ki. Wa musuka njagalo yambale lumu mtu yatufuki yankanga tugende yuluwe tutuka kondakita sebo nga tufuki dakalenzi katufuki deji kandu isa mwe kwa wabwe kakusini zendebi tuka mba yichichi awadu ne vayomba nalintu dao nange kumpi mpi nga wali wo mchala ni nai yemba nganti katitani yangi nango msajyo mkulu kanyombeko umano unatigiri hee ngeda kuyomba umano unatigiri redala Mbanga ngendo okutandika okuyomba manyi otandisa mikono bikolwa mbanga ngendo okusitwa ntandike omukyala yali andina ajabanga amusumba weyongereke eryo nyigirizanyo awo omuliro nago iwa mwa amazi mukama waffe n'agamba obadde ovudde mu kanzu ate oyingire suuka gw'omusumba oyombere mu taxi totuuke era nabulira bwekye n'empona Yesu Kristo ayina engeri gy'atwambaze ye inehadiwe eyo nange yali yange yahadiwe fanaka ya Petero ya Paulo tali mmaze okuswa naye Mukama waffe yeebaze saswala alina abantu be baakomyako nga bali mu suuka n'abajjamu ne bataswala n'abambaza ekkanzu mangu ago olunaluwona n'ekyo njagala okubategeeza kye kino nti Petero ono mu suuka yalemwa era bw'osoma embeera ze zonna olaba nga zaagaana naye ekisa kya Mukama waffe kye
ambalageyo kusuka physically ngajamba de wayo John Marko bamwamulirako abantu abampulira na abandaba John Marko ono yali mulenzi muto yoka Marko esule 14 olwatano mu olumunatano mwebbi ono naye yali mu timu yali emaliridde okutegana mukama waffe naye bambi ngaali mumanyi kama tusoma tulabe Marko 14:5 olwatano mwebbi awo mulenzi omu n'amugoberera yali yebikkiridde olugoye olw'ekitaani lwokka ku mubiri ne bamukwata olwatano mwebbiri n'abalekera olugoye olw'ekitaani n'adduka butobwereere ono bwe byamukwata olusuuka yasuula eri n'adduka buki bwereere waliwo embeera erikukwata muna okukakana ngoduse bwerere Kristo omulese twambale kanzu Kristo najja kutuvaako kubanga fenna ababatizibwa abakkiriza mukama waffe bwe tubeera mu kanzu nga tujjudde bulungi mwana wange twambala Kristo obutamuta nate Yesu Kristo nsaba tutambuze olugendo luno tutuuke gye tulaga John Marko yasigala bwerere naye Petero namba twamaze okwambala bwe tubikula mbikolwa by'abatume esula eno ey'okubiri tulaba enkyukakyuka yajjawo gye nsaba egende mu bulamu bwa buli muntu tubeere Petero namba 2 ng'ayambadde kanzu avudde mu ssuuka olunya olw'22 lugamba tuuka ku 24 abasajja abaisirayiri muwulire ebigambo bino Yesu omunazaaleesi omuntu eyabagabirwa Katonda mu bigambo eby'amaanyi n'ebyamagero n'obubonero Katonda bye yamukozanga wakati mummwe nga mmwe bwe mumanyi oyo bwe yaweebwayo nga Katonda bwe yasooka okuteesa n'okumanya mwamutwala ne mumukomerera n'emikono gyammwe n'emikono gy'abantu ababi ne mumutta naye oyo Katonda yamuzuukiza bwe yasumulula okulumwa kw'okufa kubanga tekwayinza kumunyweza. Amiina. Olaba eyatya luli ne yeegaana ng'ali busuuka Yesu Kristo yali yamwambaza ekkanzu ng'amugambye nti nkusabidde gwe Petero okukkiriza kukulema okuddirira nange ekyo kye nsabira ekkanisa okukkiriza kwaffe kulema okuddirira mulaba Petero ono nga kati ayimirira n'obuvumu n'ayogera nti ono gwe mwawaayo mikono gy'ababi era ne mumukomerera gwe njagala yakoze kino ku ssaawa ey'okusatu omwoyo omutukuvu bwazze tebatamidde mwenge soma olwasatu mu olumu lugamba bwe yalaba olubereberye n'ayogera ku kuzuukira kwa Kristo nga teyalekebwa mu magombe songa n'omubiri gwe tegwavunda Yesu oyo Katonda yamuzuukiza fenna fe bajulirwa awo bwe yalinyisibwa ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda n'aweebwa okusuubiza kw'omwoyo omutukuvu eri kitaawe ayambadde Kristo ajulira Kristo ayambadde Kristo abeera n'obuvumu mu Kristo okumwogerako oba mu mmotoka oba wano oba wali waliwo abaagala okwefaananyiriza embeera eyo naye ate nga ebogera si mazima naye ffe bwe twambala Kristo twogera amazima ga Kristo lwasatumomukaaga agamba nti kale mazima bamanye ennyumba yonna eya Isirayiri nti Katonda yamufuula mukama era Kristo aleluya genda maaso Yesu oyo mwakomerera genda maaso awo bwe baawulira ebyo emitima gyabwe ne gibaluma ne bagamba Petero twetaaga tutuuke ku kwogera ebigambo nga tuli mu kanzu Yesu Kristo abantu emitima gibalume ababadde ku by'ensi babiveeko bategeere Katonda by'ayagala okukola era tubibategeeze lwatu muganda wange batisibwa muganda wange kino olyoka otegeerera eddala nibagamba Petero n'abatuma abalala nti abasajja ab'oluganda
tunakola tutya tunakola tutya gende Petero na wagamba anti mwenenye mubatizwe muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okujibwako ebibi byamwe munawe bwekirabo bwe moyo mtu oko kwe kwambala Kristo na mwenjagale yo gemuli abanda banaba mpulira mulangirire abantu bonna okwenenya bambale Kristo webana amalo kwambala Kristo kirabo we kirise malabu ekitali kya kya t-shirt ekitali kya nsimbi ekitali kya kino nayo moyo mtukuvu kye kirabo kitunawe bolwana mulumu Bana morumu lugamba awa abakiriza ekigambo ki babatizibwa bongerwako ku lunaku luli abantu ng'enkumi ssatu aleluya enkumi ssatu ne zeeyongerako njagala tuve mu lutalo lwe tulimu ekkanisa ya mukama waffe egezze nga twalangirira okwenenya twalangirira okusinza twalangirira sabbiiti ey'amazima twalangirira okubatiza okw'okwambala Kristo twalangirira obulungi bwe twalangirira okuzuukira kwe n'okufa kwe era ne tulangirira n'okujja kwe omulundi ogw'okubiri Kristo alyoke abeere ekirabo kyaffe ekitaggwawo emirembe gyonna ensi ewenjuka ebeera ssuuka naye kkanzu ya mukama waffe ye Kristo mu mwoyo w'ekisa abaagalwa ekibuuzo ekinene ekyabuuzibwa wano nsaba nkibuuzo mwenna abali eyo nabo batunakiddamu ekitabo kya Luka olulimi olw'omunaana luno tugenda kulusoma tulabe ebidirira Mbagamba nti alibalamula mangu naye omwana w'omuntu bw'alijja aliraba okukkiriza ku nsi omwana w'omuntu bw'alijja aliraba okukkiriza ku nsi Pawulo agambye tubeera wamu naye okutuuka ku kuzuukira kwe naye bw'alijja nga tuzuukira alifuna abakkiriza abakkiriza erinnya lye abayambala Kristo ku nsi alibasangako oba muganda wange ne mwannyinaze ng'obadde tonnabakweteekateeka nga wakyaliwo w'oli mu ssuuka awawenjuka mukama waffe agenda kwambaza kkanzu leero era ansaba mu kusaba kuno asanga okukkiriza mu ggwe kubanga ne bw'onoova mu ntaana ku lunaku luli Yesu ng'ajja mwana wange ojja kuzuukirira okukkiriza okwo kwe wakkiriza mukama waffe Yesu atusabira bulijjo nga bwe yasabira Petero naffe abaweereza tusaba era tusabira ekkanisa era tusaba abatannazibuka maaso kutegeera kuva mu ssuuka kudda mu kkanzu leero okusaba kwe kwengenda okusaba nsaba kubatuukeko oyinza okumpanikira ogwa ddyo muganda wange obeere mu abo abanaaba mu kukkiriza kwa mukama waffe ng'akomyewo ne bwe kunaaba kufoofiiremu kwo ne bwe kunaaba kuzuukira ozuukiremu okwo ne kunaaba kuwangula owanguliremu okwo kubanga onooba oyambadde Kristo eyawangula tolaba kinyuma ng'okusamba omupiira ng'omanyi nti ojja kuwangula ffe tuli kutamu ku ttiimu eyawangula eya mukama waffe kubanga bonna abali mu Kristo tebabaako musango ate mu ye awandiika Pawulo tinyinziza byonna mwoyo ampa amaki amaanyi naffe tujja kuyinza byonna ku bwa Yesu Kristo mukama waffe katusabe Katonda waffe omwagalo ow'ekitiibwa tukwebaza kubanga obadde wamu naffe mu bigambo bino era tulabye nti ggwe kennyini tukwambala era gw'ojja n'otwambaza ggwe Kristo ne tubeera mu ggwe ne tukola nga ggwe tulaba ng'ensonga nzibu ensi esinga okwanguwa naye ate ensi nzibu nnyo kubanga yeyasirira yokka neffe abambala Kristo tuliko omwasirizi ye ggwe atabongoota atagooka era bw'onojja tusaba osanga okukkiriza mu ffe abalemeddwa
bambaze ni hadiwe nga wambaza muganda wafu Paulo na afuko mkristayo kubwa Yesu Kristo mkama wafu amina.